Uno bwakusigala ko sente oziganidde ogenda kufa toli musawo musala abantu leero nze ngenda okusa. N'oyo n'agenda Kiddawalime n'adda kalali akalala gali wangu nako ne kadda bwe batyo. Kati Kiddawalime aba ansigaddeko. Angamba oganidde sente kale weyambule. Nali ndi mu night n'angamba jamu empale. Nene bikula n'angamba bikula. Yine simu nene bulungi nnyo atandika okuba ebifaananyi. Bwangamba kyuka. Amala ngamba jangu mbe mu kisenge mu kinabiro we nali nzire ku kisenge nzire mu kisenge lwali lwamande tuba mu weekend na nitaddeke sunga yange etukula enkuba yali tonyo wabwe batambula n'ebigato katinga ebigere wansi bichafu ntunu yobuliri bwange bwe ngenda ko mugamba kanabe ke ebigere naye nga wonna kubuzaabuza nayimirira na ninda kati awo tuulira omuntu wabwe nga atambula linnya mu bigere ase emiryango Kiddawalime ayita afandi afande okumala ya afande omulundi ogwokubiri nituwulire sasi wabweru nanto omukono naafuluma au nawiranga mpulira ninga ababaddaalo otanga ninga abadde abbiranga nvayo bwenti naye nga nindanga ngamba agenda komawo agambe tufa bameka tufa babiri kati awo amasasi geeyongera wabweru geeyongera Kiddawalime bwe yagenda teyadda nasigala nyimidde mu kifo kimu bwenti nga ngamba obaakomawo teyadda amasasi negeeyongera wabweru kati bali be nali nkubidde obaali bakubidde osi aze n'abasirikale abalala gali wangadduka mu kavuyo ako basigaza Kiddawalime bamukwata osi yajja n'omwami mu crime prevent akyakuwa nga bakwata Kiddawalime naye yabalwanyisa yalwana agezaako okudduka agezaako okubuuka akatimba naye mukama waakisa ne bamukwata abantu olubeeyongedde omwami nogenda kubira kubira abantu bonna okubanga abantu baali bakuuye kati yakubira abantu kubanga gwali mulundi gwakubiri okomawo okukyala abantu bonna ne bajja kati nze ngenda okufuluma nga mpulira Kiddawalime akaabaleekaana afande ensonyiwa afande ngonze naye nga mpulira eddoboozi limu siwulira lyakubiri nzira mudirisa nga ngamba afande bali babiri tali omu nga baŋŋamba omu adduse awo bwe nfunira amaanyi agafuluma bwe natuuka ku Kiddawalime namukuba ebikonde nga n'okumpulira tebimunoga na bulungi.